Tuli ku Ugandan Lifestyle, mwebale nyo okubanga mtu goberera nze wa Emmanuel, muli mutya gye musinzira, mwebale akadde ke mtu wa. Mugamba mutya mwina mikono gyaffe, abawayo obudde ne mu subscribe nga ne mu sharing ebintu byaffe, mukola omulimu gw'amaanyi. Obukulu amanyikiddwa nga Khalifa Aganaga, nakyagenda maaso n'okubanga akasuka omuliro, ng'omuliro guno akasukira abayimbi ab'enjawulo mu biki eby'enjawulo. Khalifa Aganaga y'omu ku ba artist betulina abalungi, abandi badde abayimbi ab'amaanyi naye munnange. Ebigambo ebingi obutayagala kusirika n'obutafokasinga ku music gw'ayimba kigenda mukosanyira kigenda muviirako okulemera ebintu bingi. Khalifa ono yasalawo n'agenza okuba nga joininga politics mu bandi wa gonene yajja era politics yamuyingirira ku ludda lwa bannaffe aba people power ng'awagira omukulu His Excellency Kyagulanyi Bobi Wine. Era mu nteekateeka za Khalifa Aganaga yali ayagala kufuna tiketi ya bannaffe aba Nuupu avuganye mu Lubaga South. Naye munnange we byagaana yasalawo okuba ng'ayambalira abantu ab'enjawulo. Khalifa Aganaga ono yakrossinga eriyo n'agenda mu bannaffe aba NRM naye bwe yatuuka eyo bingi byagaana. Khalifa this time around lwasobodde okuba ng'avaayo nayeevuma era ne yeekokkola nnyo bebekulu gw'alangidde omutima omubi n'okweyisa obubi. Okusinza ku Khalifa Aganaga, Khalifa yeemulugunya agamba nti bebekulu ne Catherine Kusasira be baali balina okukola list y'abayimbi abagenda okuyimbira Pulezidenti Museveni ku kampeyini ze z'agenda okutalagamu eggwanga lyonna. Khalifa agamba ne bebekulu omuze gwe ogw'obutayagaliza abayimbi bato kusembera Pulezidenti w'eggwanga. Bebekulu ayagala nnyo ye yababeera kumpi n'omukulembeze era nga taganya upcoming yenna kusembera ku layini eyo. Khalifa agamba nti bebekulu yamulemesa n'aba upcoming abalala okugenda ku list eyo eyogenda okuyimbira Pulezidenti w'eggwanga mu kampeyini ze baatandikamu. Era agamba nti tamwagalira ddala olw'enneeyisa y'ekikabbulu enneeyisa embi gy'alimu. Khalifa bw'atyo bw'ali. Khalifa y'omu ono yaakamala okuvaayo jjajjuuzi ne yeetondera abawagizi ba Kyagulanyi Ssentamu ng'abagamba nti balekeraawo bakendezeeko obusungu bamuteekako n'obukambwe. Jjukira ono obukambwe baabuleyizi nga ew'omukulu ono baamulanga okubeera nga yali atandise okumanyira omuntu waabwe nga bamubuuza Bobi Wine gw'oyingirira lwaki omuyingiriranga omwagazaaki okutuuka ku ekyo oba okitegeera. So Khalifa ali mukulaajana, jjukira obavumuluma n'akasimbi talinawo bulungi nnyo. Agamba nti yandibaire n'omukisa oguyimbira Pulezidenti Museveni kubanga abadde muwagizi we naye enteekateeka zonna ezogenda okuyimbirako Pulezidenti Museveni ku kampeyini ze zaagudde butaka oluvannyuma lwa kusaasira ye baalumiriza nti kusaasira ne bebe abaali bakola lisiti okumulemesa. Jjukira lisiti y'abayimbira Pulezidenti Museveni eriko abayimbi batono nnyo okuli Bebe, Kusaasira, Big Eye, Jingo Show, Sofa be bamanyikiddwako abaliko. Nga ne munnaawe nnyo omukyala ono full figure yasigalira e Kampala teyagenda ne ku kampeyini zitakola ki taliiyo. So Khalifa avuddeyo n'alaajana n'agamba nti baani badde bafuna omukisa okuyimira ku mukulembeze w'eggwanga naye enneeyisa y'abano baayogeddeko okuli bebekulu ne munne banne titebabaganyiza kusobola kusembera wali kati no hebyo tunaabalinda abo nze wa Emmanuel mwebale nnyo kubanga mutugoberera.